wange sebo yimirirako vice chancellor oyo paka kati akyakukola ne weeks ibiri emabegera na mulimu gwe yakoze still mu leadership. Omusumba w'Abalanda akyakukola naye Pastor Livingstone Mukabya ne Pastor Mugenzi Wani banaye Peter Mbyangu lw'obudde saagala kulwawo njagala kumaliriza sirina bigambo kugenda kutaba mu action naye njagala kwebaza. Nina abantu bano wammanga abooluganda singa tebaaliwo mu bulamu bwange n'obuweereza bwe ndiko ndowooza saalibadde gyendi. Asooka ye mukadde David Waiswa, simanyi oba waali obaze okukwebuyala. Muzeeyi oyo yafuukira ddala papa wange mwene azirawo. Oyo muzeeyi neyankemaku nga sente degyesidibuze yantaamu amaani yantwala ku isomero aye nga wazira waine 10 azira ze nanzira aye twajja ku isomero. Kati bwantuusa ku isomero batandika okumanda fiizi nga ganeesibye n'atomera mukulu w'isomero omukadde mbuga sebo jangu kwegayine azze. Obulamu bwange obwekyesi butandikira ku muzeeyi oyo Waiswa mummanyi bulungi. Yankwata n'atwala mu ssomero lyono naye nga tetulina sente. Atutte talina nange nga sirina kati okugoba ne kutabuka nembeerako fijitivu ndowooza wiiki emu nga sinasasulayo wadde 10 neŋŋamba naye nga sinasibanga kanumbe ennyini ssomero mwennyini edimansa nemuyitako bonna nembayitako neŋŋendawo omwami ono nemunnyonnyola ebizibu byange byonna background yange yonna nemugamba ngenda kusiba enkuku naye njagadde ngende ng'ontegedde nti mbadde njagala okusoma naye bikoze bitya. Sajja wa Katonda ono n'aŋŋamba tosiba nkuku ogenda kusomera ku basari waka program actually yasooka waka program nensomayo etaamu eyo. Bwensoma etaamu eyo nansiŋŋaana nga omukulu wa waka program ampadde okusaawa swamu ntandise ogwo waka program naŋŋamba gwe Kajura okola kya mbadde nsuubira kugenda mulide neŋŋamba muzeeyi ante endagaano yaffe gamba waka program n'agamba ne akikuwadde neŋŋamba bo wayogera n'olagira ne mukulu waki wa waka program n'agamba gendeka toli ku waka program ojja komawo etaamu ejja n'emitwalo 10 zokka osome. Nasomera mu ssomero ly'omusajja ono ery'ebbeeyi HS nga nsasula mitwalo 10 zokka naye nga ndi booda. Kati ono oba otunuulira Kajura saawa eno dokita bano be bayinginiya Mukama akubeera omukisa. Era teyakoma n'aneesiga nze chairperson school board of governors mu ssomero. Ono naye bagamba taata ono yakola nnyo ku ono naye ku lunaku lw'olyogera ebimu akasitole kamanyako agati eno famire yo yakuzimba bantu twebaza Mukama olw'ekyo. So omukadde mbuga n'omukyala Mukama abawe omukisa. Nasomera bwereere Kilega nga nsasula mitwalo 10 boarding paka kwa musajja wa Katonda. Anaalikangire malirize mu buweereza bwange okuva bwe natandika okutuusa ssaawa eno. Olumu nzira neŋŋamba Ssaabbalabirizi nti singa si bantu bano obuweereza nandibuddusa.